baagala nnyo yona gye musinzira okubeera nga mugoberera nze Ssega wa Mureshit. Waliwo omulalu abadde atambulira mu kagaali ono poliisi yageze maaso n'okubeera ng'emusanga n'emmundu. Kati omwami ono asangiddwa n'emmundu oluusi yeeyita Faruk Amza Mayambala ate oluusi ne yeeyita Antone Tone Kintu. Bita ku 0709-685-2 osobola okubeera ng'ojjanjabi bulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma n'abasajja ng'ensonga z'omusiri tezitambula bulungi. Eddagala lya Abo n'obabwere bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kati mwami Faruk ono poliisi ya CPS yagenze maaso n'okubeera nga emugwako era ne bamukwata. Ono bamusaze n'emmundu ekika kya revolvo. Ekika kino ekya revolvo kye ky'olabawo mu kifaananyi era ne bamusanga ne kye twandiyise GPS machine. Awo kabeerawo ku trackinga muntu kifo wonna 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 w'abeera ali. Baagenze maaso n'okubeera nga bamukwatira awo ku kizimbe ekya Moses Karungi omugagga oyo ndowooza mumanyi ekiri ku luguudo olwa Johnson Street. Zabadde ssaawa bbiri ez'ekiro. Ono bagenze maaso n'okubeera nga bamusoya kajojojo w'ebibuuzo yagenze maaso n'okubeera nga agamba nti ye yali mu magye aga NRA National Resistance Army era nga agamba nti ennamba yange yali 337 oba 337 mu 1996 era n'agera maaso n'okubeera nga yeewozaako wano poliisi ey'oku CPS yageze maaso n'okubeera ng'emukwasa aba Frank's Code bongere okunoonyereza era naye ayongere okubannyonnyola. Omusango gwe nono bageze maaso n'okubeera nga baguggulawo ku file number CRB 758-12-23. Ono mu byasangiddwa nabyo era mwabaddemu n'amasimu 6. Naye abadde nga bamulaba ono mwami abadde nga akeera n'atula mu kagaali n'alagira ddala nti Mulema era bamuwa kye bamuwa ne bamuwa era oluusi ne bamusindikirawo mu kagaali naye nga tebakimanyi nti nno ayina emmundu. Kale wabeerawo n'ebiboozi abantu bye bagenda maaso n'okuba nga boogera nti buli mulalu gw'olaba ku luguudo wabeera mbega. Musobola okubeera mu bambega nga mulowooza naye si buli omu. Kati ono oyinza okumuyita mbega kumba ate abadde alina omuntu gw'atagetinga okusaanyawo nga yeefuula omulalu. So kati olinde poliisi ekole okunoonyereza kwayo kubanga we yabuuziddwa wa gy'abeera oba wa gye yabadde asulanga okujjaawo ku kizimbe kya Moses Karungi n'agamba nti ye mutuuze weeyo emutungo 2. Kale byebyo nze Ssega wa Mureshit.